abagazi ba jam session olwaleero atandika zino ziri ennaku z'omwezi nga nnya era ndoza musobola okulaba ekigenda mu maaso kakati bino byebigenda mu maaso jam session abantu bwe bali batandise okujja obutemu mu bulaba obuliwo bwonna bwonna ebyokunywa weebiri omubiraba abantu bonna oliza okugamba abasubwewo naye weewo ezomanyiiwo ekizimbe ekyokiraba kyanasono theater kyekyo jam station everybody jam station is on now. For free every Monday from 7 up to 12 night. The machines are being tested so that they can begin. Everything should be okay since it has taken 2 years without being in existence. However, we've been covering what was going on with seen some people who have been lamenting about the jam station, but now it's back. This is ktriwcam.